Bwabadde ayogerako eri bazzukulu be ab'ekika ky'empeewo omutaka kijje yeebaziza Ssaabasajja Kabaka olw'okusiimana wa muzzukulu we Dr. Fiona Nakalinda Kalinda obumyuka bwa kaggo owookubiri mu ggombola ye Kyaddondo. Ssaabasajja Kabaka okulengera muzzukulu wange namuwa obwami era namuwa obuweereza buno bwatandise era bwagenda okutandika. Omutaka yeebaziza muzzukulu we olw'okukkiriza obukulembeze buno wabula n'amusaba okufuba okulaba ng'abutambuza bulungi n'okuvuba abantu abalala okusobola okwettanira emirimu gy'Obwakabaka. Abantu abalina eddaala lye batuuzeeko okugeza baddokita baani babaleete mu Buganda, babaleete mu bika byabwe basobole okuweereza, basobole okuba nti bazimbwa oba twegatira wamu okuzimba Obuganda. Mu ngeri y'emu ono akubiriza abavubuka okwettanira ebika byabwe kuba mwe muli abantu abagenda okubayigiriza ebikwata ku kika n'ennono. Abavubuka okulabika okuba nti badda mu bika byabwe kubanga bano abakadde baffe abakuze essaawa zino bye balina okutuwa okumanya n'okuzimba olw'Obuganda olw'obujja. Ye omwami wa Ssaabasajja omumyuka wa kaggo owookubiri Oweekitiibwa Dr. Fiona Kalinda yeebazizza Kabaka olw'okulengerera ewala ng'ab'ekika ky'empeewo n'asiima n'amuyambako ku mirimu mu ssaza lye Kyaddondo. Obuweereza buno ekifo kino Ssaabasajja kye yatugonnomolako ffe ng'ab'empeewo. Okusookera ddala njagala kwebaza Maasomoogi olw'okunnengera mu bantu abangi nannonda nzije mulamulyekedda essaza lye lino Ssaabaddu wa Buganda ery'Ekyaddondo. Kye kindeese nno mu maaso ga jjajjange kijje nneebaze nga twebaza Ssaabasajja okutulengera ng'ab'empeewo. Ono awezenga bw'agenda okuweereza Bannakyaddondo n'obutatiirira Bwakabaka era n'obutaswaza kika kye. Yeeyamye eri jjajja wange nti ŋŋenda kuweereza bulungi, sigenda kutiirira na mulondo, ŋŋenda kuweereza abantu ba Kyaddondo nga Ssaabasajja bwansuubira okukola, nga siswazizza ggwanga lyange, siswazizza Kabaka wange ate era nga siswazizza mpeewo. Ye muzzukulu wa kijje Alhaji Abdul Nadduli yeebazizza omutaka kijje olw'okuba ku maakumanga ab'ekika ky'empeewo era n'akubiriza abafunye obwami okufuba okulaba nga babuzza mu kika. Okwebaza jjajjaffe kijje otukumaakuma n'atufuula ekika eky'amaanyi era ekitegeeragana. Tuba tufunye naffe obwami obulala obutali bwa kika kyokka, tubuzze mu kika nakyo osobole okubanga baba balawuna era nga balondoola. Katikkiro w'ekika ky'empeewo Joseph Lubanga akubiriza ab'empeewo bonna okusomesa abaana olwe banaafuuka ab'omugaso mu ggwanga. Ate ye omwogezi w'ekika kino Nakirye wa Evelyn yeegasse ku ddoboozi lya jjajja kijje n'akubiriza abavubuka okujjumbira ekika kyabwe bave mu bintu ebitagasa. Bazaala ate bakole ki? Basome. Olw'ensonga nti bwe tutaabasomese mu maaso eyo tebajja kuba na future ekola ki? Etambula. Abavubuka mwenna naddala abaweewo nti mukomeewo mu kika, mujje mu kika kyaffe. Abavubuka obudde obusinga tubuwadde nnyo ebintu ebitatugasa. Mbakoowoola mujje mu kika abantu. Florence Nabbale, Delta TV, Amasukulumu.